نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، فأوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون، تركنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. atenderezebwa Allah subhanahu wa ta'ala dhul jalali wal ikram. Oyo Allah subhanahu wa ta'ala nyini kitibwa agenda okusigalawo yekka mu bulamu buno obwensi. Wa huwa alwahidul qahhar, yoyo Allah waffe yekka omukasi wa buli mbeera yonna. Yasaana okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala asinzibwa. Huwa al-ahad alwahidu samad, yekka Allah subhanahu wa ta'ala yasinzibwa mu byonna ebiriwo. Wama yu'badu min dunihi yu'badu bil batil, buli kyonna ekisinzibwa awatali ye mu mbeera ey'okukola ibaada, kakubeere kwebaza, ateekeddwa okubeera nga Allah yekka yeebazibwa. Kakubeere kuvunnamirwa, ateekeddwa okubeera nga Allah yekka yavunnamirwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ekyatutonza nze omuntu, ekyatonze ebitonde byonna abantu n'amajinni, li ibadati llahi wahda, kubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala asinzibwa mu butuufu bw'okubeera nga asinzibwa. Ekiragiro ekyasooka okukka mu Qur'an mu suratul Bakara kyali kyakulagira nkuyanja y'abantu bonna abaasookawo n'abalijja oluvannyuma kubeera nga basinza Allah. Ya ayyuhan nas, Allah agaa nti abange mmwe abantu, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattakun, musinze Allah wammwe oyo eyabatonda Allah oluberyeberye. Bwe muba musinza yekka Allah, bwe munaasinza Allah mugenda kubeera nga mutya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimanye abaddu ba Allah basembedde mu khutuba eno ey'olwaleero, fahajatuna ila ibadati llahi wahda, obwetaavu bwaffe mu kusinza Allah mbwomu, nga yasinzibwa Allah, yayeebazibwa Allah, nga yasabwa Allah, kisingako ku bwetaavu bwaffe omubiri guno bwe gwetaaga eri emmere. Omubiri gw'omuntu gwetaaga emmere, omubiri gw'omuntu gwetaaga obujjanjabi, naye obwetaavu bw'emmere eri omubiri butono nnyo. La tusaawi inda Allah wala janahatul ba'uda, tebulina kye bwenkana eri Allah wadde ekiwawaatiro eky'ensiri ng'obwetaavu omuntu bw'alina mu kusinza Allah. Mbalaamira tusinze nnyo Allah,
ate Allah wetuba tumusinza tulemenga kumusinza mu sizoni zokka. Abantu babadde mu Ramadani nga basinza Allah ng'emizikiti gibooga ne gijjula, embalaza ne zijjula abasaaze. Aina dhahabu haula, abantu ababadde mu mizikiti baalazeewa, abadde basaddaaka baalazeewa, abadde basaala ekiro baalazeewa. Gw'olina okwebuuza ekibuuzo mpuliriza nti ibaada ze mbadde nkola mu mwezi ogwa Ramadani lwaki nziyimirizza? Waliwo akaseera ke tugenda okugenda mu maaso ga Allah naye nga Allah okutuddira muno okutusonyiwa kusinza Allah. Wa minan nas man ya'budu Allah ala harfin, mulimu abantu omuteeko gw'abantu nga Allah bamusinza businza mu mbeera ebeetuuseewo. Naye tulina okusinza Allah paka lwe tuliva mu bulamu buno obw'ensi nga Allah bw'ategeeza mu Qur'ani y'ekitiibwa. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yakin, sinza Allah wo paka Allah lwagenda okujja mu bulamu buno obw'ensi. Bannanga omuntu talinaamu buwummulo, ibaada tezirina retirement age. Omuntu alina kusinza Allah, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yakin. Ibaada za Allah tezirina retirement. Ebbanga ly'omala nga Allah akuwadde amagezi agategeera nga tonnagwa ddalu. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yakin, sinza Allah, saala olubeerera, wazzaka Allah waba akuwadde obusobozi, genda e Makka Allah waba akutaddemu abo abasobola. Ibaada tuleme zikola mu kaseera kokka, mutalinaamu buweerero ku ibaada n'aga nti olwaleero kampumulemu nkooye. Ne baga nti oyo haja akuze ali myaka nkaaga kati ne bw'atasaala. Ibaada za Allah tezirina retirement age. Tulina okusinza Allah paka lwe tuliva mu bulamu buno obw'ensi, ebbanga lye tunaamala nga Allah akyatulekedde ekyengero ekinene ekyokubeera nga tutegeera. Kyekyo Allah kyategeeza mu Qur'ani ey'ekitiibwa nti wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yakin. Tetulinga basuufi abatuuka ku retirement age, bw'atuuka ku ddaala ery'obwawali n'atuuka ku ddaala ery'obwakabona, oyo ibaada ezimu zimuvaako mu nkola yaabwe, mu nzikiriza yaabwe. Naye bannanga abantu abali ku akiida entuufu, abagoberera Allah nga Allah bw'atulagira okubeera nga tumugoberera, manya abagoberera nabbi butuufu bw'okumugoberera, abateeka mu nkola ebiragiro bya Allah, tulina kusigala ku ibaada olubeerera paka Allah lwali tujja mu bulamu buno obw'ensi. Bannange tusinze Allah paka Allah lwali tujja mu bulamu buno obw'ensi. Ibaada teziriiko kiseera, ibaada teziriiko sizoni, tusiibula tuli mu safaari eryemu. Mbalamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala mutuufu bw'okubeera nga Allah tumutya. Tugoberere nnyo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yatujjira n'ekyengera kino ekinene, ekyengera eky'eddiini ey'Obusiraamu. Simanyi iyo kyengera mu bulamu buno obw'ensi, tekiribaayo kisinga kyengera kya ddiini ya Busiraamu. Bannange Allah gw'ateebesezza eddiini ey'Obusiraamu, Allah aba amuteebesezza byonna. Teriyo kyengera fawuka al-Islam, kiri waggulu wa Busiraamu, nga bwetaliinaayo munene yenna, nga bwetaliiyo wa kitiibwa yenna, nga bwetaliiyo naggagga yenna, nga bwetaliiyo mufuzi yenna ali waggulu wa Busiraamu. Kulluna tahta rayat al-Islam, fenna tuli wansi wa bendera ya Busiraamu. Al-Islamu ya'lu wala yu'la alayhi. Obusiraamu bwe bubeera ku ntikko, teriyo abubeera waggulu. Abagezaako okubukkakkanya Allah yabazikiriza, abagezaako okweteeka waggulu w'Obusiraamu Allah yabasaanyaawo. Tunuulira Falaawo, tunuulira Bannamurud, Allah yamuleetera ekitonde kitono, fe abamu tukittisa nakkuba bukubi bwe tuti. Kyali kitonde kya nsiri, omuntu gy'asobola okuwujja bw'ati n'aginyiga. Allah kye yamuleetera, yeefuula mawale ku mateeka ga Allah. Allah n'amuleetera ekitonde kitono nga n'omwana akitta
Allah nakimwambaza mu bwongo. Teyasimatuka Namrud. Farao Allah subhanahu wa ta'ala kubwaki wajibwe okwefuula wa waggulu bakaruna. Allah Farao yamumisa mazzi naye nga yeeyise Katonda. Mutunulire omuntu bw'afaanana obujembwe, mutunulire omuntu bw'ajooga Allah, mutunulire obunafu bw'omuntu. Senga omuntu yali yeemanyi obunafu bwe teyalivudde ku Allah. Wa khulika al-insanu da'ifa, twatonda omuntu nga munafu. Mulaba eno olwaleero gye tuli mu byalo, tugenda ne tujja mu jjuma nga abantu tebaliwo. Olina agamba nti ku kyalo twafiiriddwa. Abaffe eyafudde naye kujja mu jjuma, yamaze kujjumbira swala ez'ejjuma, Allah n'amutwala. Kyekiganya abasaaza okujja mu jjuma nti ku kyalo kuliko omufu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw, Allah yalabula nnyo abantu abawangaalira mu byalo babeera n'obujeemu obwabwe obw'enjawulo. Ayingira mu musiri gw'emmwanyi n'alabanga amazeeyo, ndi ku mmwanyi zange. N'ayingira mu musiri gwa kasooli n'alabanga byonna. Kam taraku min jannatin wa uyun, aba Allah bw'atulabula. Kam taraku, balimi mmwe abali mu misiri gy'emmwanyi abali mu byalo, abatunulidde ennaanasi zammwe nga bye byonna, mulabanga abalina obugagga obw'ensibo. Allah atubuuza ekibuuzo ekyokwewuunya. Kam taraku min jannatin wa uyun, baleka bimeka balina amasamba. Kam taraku min jannatin, balina amalimiro agasakaatidde. Wa uyun, mwalimu n'enzizi ezifukirira ennimiro zaabwe. Naye kam taraku, naye wallahi ojja okusaaza abantu b'omu byalo n'otuuka ssaawa 7-2 tebalabika mu jjuma nti ku kyalo kuliko omufu. Ekyatutta omufu oyo kwabadde kujjumbira kwe kusaala, tikyekiganya abasaaza okujja mu jjuma okujja okusaala. Naye omuntu abeera mu musiri gw'emmanyi munnakyalo n'alabanga amazeeyo byonna. Naye Allah atubuuza ekibuuzo, baleka bimeka abalina amasamba, abalina amalimiro baleka bimeka? Naye oli ayingira mu mmwanyi ze, n'ayingira mu bitooke n'alaba olusuku, munnamasaka awedde emirimu, n'alabanga bino ebya Allah alibikola oluvannyuma. Naye ekibuuzo Allah kyatubuuza nti kam taraku min jannatin wa uyun, baleka bimeka ebyo? Laba Allah bw'alabula Allah abantu b'omu byalo. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati minas samai wal ard. Senga abantu b'omu byalo baali bategedde Allah ne bamukkiriza ne bamutya Allah, lafatahna alayhim barakati, Allah agamba nti twali bagguliddewo emikisa okuva mu ggulu ne mu nsi. Mu ggulu muvaamu ki? Riziki. Wa fi samai rizqukum, mu ggulu wavaayo ki? Enkuba etonnyesa ebibala. Allah n'agimusa ettaka ne balya, naye oyita ku byalo ng'ensuku zonna ziri wansi. Wallahi lwa bujeemu bwaffe. Mutunulire abantu abakuuma tawhidi, abakyakuumye tawhidi. Ensi ya Saudi Allah agikuume, ayambeko abo abalabirira tawhidi, abajja ku bantu ku shiriki, basigale nga bakyali ku mulamwa. Laba Allah wabagabirira ebibala abatalima, abatakeera mu malimiro. Wallahi ebibala ebiri fresh bibatuukako ragadan, naye ate ffe abakeera ku kidima, abatasaala. Muntu n'abeera mu lusuku eyo nga tegyakolera n'obwenzi, baana bazaaliddwa mu nsuku z'abantu. Olw'obujeemu bwaffe Allah kyatulengeza. Tudde eri Allah, nange kyenjagala obbategeeza bana ffenna tudde eri Allah. Ekyo tikiwa bbeetu bantu bali mu bibuga nti be balina imaani. Obwo nnefe ate obuli ku bantu b'omu bibuga, obwo nawo buli ku levo ndala. Dhahara alfasadu fi lbarri walbahr,
obweyolefu bwabwe bweyolese ku lukalu ne ku nnyanja. Bwe bagenda eyo tebayita biiki, bantu bali eyo mu mazzi, mukyala n'omwami gye bakolera ebyessitaza. Bakyala beeyambudde mabeere gali bweru, bali ku biiki, batudde mu kawale kannika, atudde ku lubeyibeyi lw'ennyanja, ku mayinja g'ennyanja, alaba nga alina obulamu miskiini. Wallahi kulluna masakin, fenna tuli ba masakin. Alalim miskin yahtaju ila alhikma, okumanya fenna tuli ba masakin. Ne gwolaba omumanyi mwetaavu yeetaaga okumanya. Walghaniyu miskin yahtaju tamanina, gwolabanga omugagga naye mwavu, yahtaju ila tamanina, anoonya mirembe. Kulluna masakin, fenna tuli ba masakin. Kyava yagamba Malik ibn Dinar, masakin ahli dunya, bamasakini b'ensi eno be batuufu be baluwa, taraku dunya wa ma fiha, be baleka ensi eno ne bagisenguka n'ebirimu, ne banoonya obuwoomerevu obuli mu Allah, ne banoonyereza obuwoomerevu Allah bw'atwagaza. Buwoomerevu kyobo ibadatullah, kusinza Allah, tilawatul Qur'ani, kusoma Qur'ani y'ekitiibwa. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, tukole emirimu emirungi Allah gy'ayagala. Kotuba yaffe eno ngenda kwogera ku bimu ebitta emirimu gye tukola. Waliwo ebintu nga bitta emirimu ne gisaanawo, ne wabeerawo ebintu bye tukola nga bitta omulimu ogwo gwennyini gw'okoze empeera zaago n'otafunamu. Bintu ki ebitta emirimu? Bannange, ffenna tukola emirimu gino, obuwangaazi bwaffe ne tugiteekamu amaanyi. Tuteekemu amaanyi agakuuma emirimu gyaffe gireme kutufaako. Osanga omuntu nga mukozi mu gavumenti, mukozi mu kitongole ng'ateekayo amaanyi okusanyusa bakama be, akuuma omulimu gwe, akwata obudde, afaayo okulongoosa omulimu. Naye tuteeka amaanyi ku mirimu. Essola nga bwe tubadde mu mwezi ogwa Ramadani tuteekamu amaanyi, kyokka emirimu gyaffe egyo ne gifa nga Allah bw'atugamba mu Qur'ani y'ekitiibwa, faja'alnaha haba'an manthura, yonna ne gigenda ttayo, ne tubeera nga tetufunyeemu. Tukuume emirimu gyaffe. Inna alladhina min khashyati rabbihim mushfikun. Basahaba ba Allah, basahaba ba Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, abatukulembera abalongo, balinanga obweraliikirivu ku mirimu gyabwe. Walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun, bakkiriza Allah. Walladhina hum bi rabbihim la yushrikun, balinga tebagattika ku Allah olw'okweraliikirira kw'emirimu gyabwe. Walladhina yu'tuna ma atawu wa qulubuhum wajila, bakolanga emirimu gino egy'eddiini ne basaala ne basoma Qur'an naye nga basigala beeraliikirira nti Allah ayinza obutakkiriza mirimu gyabwe gye bakoze. Omukkiriza omulungi alina okubeera ala ashaddi alhadhar, ku kwewala okusinga obunene okutunuulira okukuuma emirimu gye. Bane tukuume emirimu. N'ebiki ebitta emirimu? Kisookera ddala ashirku billah, okugattika ku Allah. Muganda wange ali wano, ne bw'onooyambala enkofiira, ne bw'onooteekako ekitambaala nga bwe nkitaddeko n'oweekera n'ejjubba bw'oti, naye ng'okyalina olusu lw'ensaasi, okyalinamu olusu lw'okusamira, okyalinamu olusu olukkiririza mu balongo nti abo bweza tuzadde emikisa, we tutabaalula tufiiriddwa obugagga, ng'okyalinamu embeera y'okuvunnamira abafu n'okubasaba, ng'okyasobola okuyimira mu sitenseni bw'oti n'onaaba eddagala okweyambulako ebisiraani n'okunaaba eri emikisa. Shiriki atta buli mulimu gwonna
ne bw'onoogenda e Makka, ne bw'onoosaala. Allah yagamba mu Qur'ani ey'ekitiibwa, lakad uhiya ilaik, twatuma ggwe nabbi gy'oli. Allah yatuma nabbi, Allah yatuma eri nabbi. Allah bwe yali amaliriza yamuwooninga n'amugamba nti nga bwe twatuma eri bannabbi bonna abakkulembera. Allah yagamba nti la in ashrakta, bwe kanaakutanda n'okola shiriki, la yahbatanna amaluka, emirimu gyo gyonna Allah agenda gisazaamu. Baganda bange abasiraamu, ashirku muhbitun li jamii al-a'mal, shiriki atta buli mulimu. Ne bw'ogamba subhanallah, Allah takuwaamu mpeera. Ne bw'ogamba la ilaha illa Allah, Allah takuwaamu mpeera. Ne bw'onoovunama amaviivi gano ne gatuuka okubanga ag'eŋŋamiya mu buyitirivu bw'okusaala kwo, naye ng'okyalina shiriki. Raba Allah bwe yawooninga nabbi n'agamba nti la in ashrakta, bwe kanaakutanda n'okola shiriki, la yahbatanna amaluka, mirimu gyo gyonna Allah agenda gisazaawo. Teriyo zambi lisinga kabenje, teriyo zambi Allah lye yanyiigira nga shiriki. Lukumaani yali mugezi, yalaba ekiyinza okufiiriza ezzadde ly'ejjana, kyava ayita omwana we n'amulaamira. Olwaleero ffe ab'ennaku zino abaana baffe tubalaamira bibbo, kubakwasa ngabo, kubakwasa lubaale, kubakwasa bifundikwa. Lukumaani yali mugezi, n'atunuulira ekiyinza okwonoona enkomerero ya mutabani we, kyava amuyita n'amugamba nti ya bunayi, mwana wange, la tushiriku billah, togattikanga ku Allah, inna shirika la dhulmun adhim, shiriki bwe bulyaza amaanyi obukyasinza okuba obw'olwatu. Temulaba nti abantu balyaza amaanyi ne bagamba nti abantu babbye ssente za gavumenti, ne we bazibba tebasobola kwenkana bulyaza amaanyi buli mu shiriki. Oba ogattise ku Allah, olaba mu bitonde eno gye tubeera eno, mu bitonde byaffe, bantu ku bantu, omuntu okugattikako. Basajja banyiiga ne bajjayo n'ejjambiya nga bakyala baabwe babakutte n'abasajja, amugattiseeko. Mukyala afuna obujja nga bbaawe amugattiseeko omukyala omulala. Walillahi almathalu a'la. Allah yakubibwako ekifaananyi ekyawaggulu. Obunyiivu bwa Allah tebwenkana bujja bwa mukyala nga bbaawe amugattiseeko. Obusungu bwa Allah tebwenkana busungu bwa musajja kukwatira mukyala we na musajja mulala. Shiriki ly'ezzambi Allah lye yanyiigira ly'atagenda kusonyiwa. Litta emirimu gyonna. Ke kakutanda n'oyingira essabo kati, byonna by'ozze okola emyaka 64 byonna Allah ng'asazaamu. Counseling, mulugha, shirika temirimu. Tuwangaala ne tusaala ne tusaddaaka, abamu tugenda ne Makka ne tufaayo okusoma Qur'ani, ne tuyamba abantu, tuzimbye n'emizikiti. Naye kigenda okutta emirimu gyaffe egyo gyonna nga tetulinaamu mpeera, ate nga n'obuddiro mulimu y'ensonga ya shiriki. Neewaza omwoyo gwange n'ejja mmwe okugattika kwa Allah. Twewaze famire zaffe olumbe olwatusensera olwa shiriki. Bantu bakola shiriki mbafu, abantu bakola shiriki nga bazadde abalongo, abantu bakola shiriki ng'ebyenfuna bifuuse ekizibu gye bali, abantu bakola shiriki ng'ezzadde libuza awaka. Shiriki wama adraka ma shiriki, shiriki yatusensera mu buli kanyomero konna. Bandi babeera ku mukolo, enkuba n'ebindabinda ne bamagama g'omuwalimu, omukubi w'ekitabo aga sula tunulayo, ne baleeta ekyana ekyamalibu ne bakitunuza mu bbanga, baluga nkuba. Oluyimba mulumanyi, abantu lwe bayimbanga edda malibu ttole yatulogera enkuba yaffe. Abantu bakoleranga mu shiriki, kutunuza mwana mbire,
tetubeera ku mukolo era abantu ne bagwa mu shiriki. Abalongo ne batuuka awaka, olina alaba nti bweza buno bugagga, bw'otabaalula emikisa gigenze, ojja kulwala kabootongo. Bana ishirika ttemberimu. Nabbi Ibrahim yali mukwano gwa Allah, simanyiyo nabbi alina mukwano gwa nfanfe nga gwa Nabbi Ibrahim eri Allah, naye okweraliikirira kwe kwali kwa shiriki. Yasaba ne Allah naga nti wajunubuni wa baniya an na'buda al asnam, newazanze nezzadde lyange an na'buda al asnam, tuleme kusinza lubaale. Olaba Ibrahim akutte bendera y'abantu abayawula Allah banna tawhid, yatuuka okweraliikirira nga senga agwa mu shirika amanye ebigenda okuddako. Naye Abaganda bawano, Abasiraamu bawano, tulabanga abali seefu. Tuwulira ayogera ku shiriki, ayogera ku bintu abantu be bakola ebirimu okujeemera Allah, ebirimu ekishiriku, nga tuga nti oyo nalukalala, obwo butabliiki busalafu, obwo buwahabi. Muleke abantu basigale mu bibbo. Olwo ekyatumya bannabbi kyali ki? Bwe twogera ku shiriki, okukuuma eddiini yaffe ey'Obusiraamu, abantu ababeera mu byalo balabanga bbe ebyeddiini ebitabakwatako, balabanga abali seefu. Eddiini nga bwevunaanwa ku muntu ali e Makka, nga n'obuzaalibwe bwe Makka ne Madiina, bwevunaanwa ku muntu ali eno ejjumbi, okukuuma eddiini ye n'okukuuma emirimu gye. Ekigenda okwonoona emirimu gyaffe kugattikako Allah. Lukumaani kyeyava yali omugezi, n'alaamira omwana we n'amugaa nti ya bunayya la tushiriku billah, mwana wange togattikanga ku Allah, inna shirika la dhulmun adhim. Eyo message buli muzadde yenna, buli musiraamu yenna alaama agiteeke nnyo mu kiraamo, n'okkuutira abaana be ng'akyali mulamu basigale ku Allah, bafe nga basiraamu. Abazadde mulekera abaana ebintu by'okusamira, nimbalekera ebiggwa, nimbalekera ebifundikwa, abaana ne batambula nabyo. Aga taata yabindekera, maama yabinkwasa, nze lubuga. Bantu bali mu nnyimbe, bali mu kusamira, bamukwasizza akambe yeetooloola, bamukwasizza akambe yeetala, bali eyo mu bitooke balaamiriza emizimu gireme kujja kubasumbuwa. Baganda bange, tulaamire abaana baffe babeere ku tawhid. Anaafanga alina tawhid, anaafanga ayawudde Allah, anaafanga takoze shiriki, anaafanga yeenenyezza shiriki, agenda kuyingira ejjana. Man mata wa huwa ya'lam, yaqulu nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yagamba nabbi, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah, afanga akimanyi, abadde akikakasa n'akiteeka ne mu nkola nti teriyo asinzibwa mu byonna bino byonna ebyalubaale tebiriiwo, n'abiwakanya, dakhala aljanna. Nabbi yagamba Allah agenda muyingiza ejjana, okujjako ng'oli mu bulamu buno obwensi ng'okolera muliro. Naye oba omanyi nti okolerera jjana, kuuma obusiraamu bwo obuteekeko olukomera. Ebyonoona emirimu, ebisazisaamu emirimu ne gifa, shiriki. Ekyokubiri ekisembayo mu kutuba eno, arridda, okuva mu busiraamu. Allah kitwewaze, yeewaze n'abaana baffe okuva mu busiraamu. Bantu bava mu busiraamu n'olabanga alinnye akatuuti k'abalokole, ali mu kyaki, alokose. La ilaha illallah waliyadhu billah. Allah akuume ezzadde lyaffe, naffe atukuuma. Allah atuluŋŋamye, atunywereze ku buluŋŋamu. Naye arridda, okuva mu busiraamu. waman yartadid minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Allah yagamba nti abava mu ddiini ne bafuuka ba murtadi,
ne bafanga ba murtad, Allah yagamba fa ulaika habitat a'maluhum, habe mirimu gyabwe Allah jitta fi dunya wal akhirah, kunsita balinako mirembe ne ku akhira. Ulaika ashabun nar, Allah yagamba abo be bannanyini kuyingira muliro. Biki ebijja omuntu mu Busiraamu? Usulu ridda, ebikolo by'okuva mu Busiraamu biri bina, tubyegendereze. Ekisookera ddala alqawl, omuntu asobola okuva mu Busiraamu n'ekigambo kyafulumizza kasabbillah, ng'okuvuma Allah, kasabbi rasul, okuvuma nabbi, al istihzaa'u biddiin, okujeeja eddiini. Bameka abavudde mu Busiraamu n'ekigambo, oba n'agamba nti nze sikyali Musiraamu, Busiraamu tebulina kye bunkoledde, n'abuvaamu. Omuntu asobola okuva mu Busiraamu n'ekigambo kyayatudde. Ekyokubiri ekijja omuntu mu Busiraamu min usuli ridda, ku bikola ebijja omuntu mu Busiraamu, alfiilu arriddatu bilfiil, omuntu okubanga alina kyakoze. Kama yasjudu lissanami, ng'omuntu okuvunamira essanamu. Bantu bagenda ku ntaana z'abajjajja baabwe z'abakabona ne bafukamira ne bavunama. Oba okuvunamira buli kitonde kyonna. Omuntu asobola okuva mu Busiraamu n'ekikolwa okuteeka Qur'ani awakyafu, n'ogiteeka awali kazambi, n'ogiteeka awali omusulo susu. Mulaba abashiriku, abantu bagendayo nga bagenza okweraguza, n'amugamba akwate essemanya awali omutima gwa Qur'ani akuulemu olupapula, n'amugamba agenda oluziike mu kinnya, keerangawo ku makya ofukewo. Subhanallah, omuntu afuka atya ku Qur'ani nti akuuma maka? Omuntu afuka atya ku Qur'ani nti akuuma mikisa? Afuka atya ku Qur'ani nti agema muzimu? Kama yulki almushaf fil kadhara, ng'omuntu asuula Qur'ani mu bukyafu. Abamu bagiwandiisa omusaayi gwa haid, olwalagula abo abalaguza abo, bakubi b'ebitabo, nammwe abagende ne babalagira aya muzikwate muziteeka awakyafu mukeerenga ku makya. Neewuunya amagezi g'omushiriku Katonda ge yamuwa, agalagira ddala nti min akhnasi nnaasi, wa wansi nnyo. Ne bakulagirira okeera ofuyise ku Qur'an, naawe n'obeera shuwa nti ebintu ebigenda kuyitamu, n'okeera n'ofukawo. Tunulira amagezi ago, sijja naga nti gakyana kito, kuba n'omwana muto asobola okukirengera. Allah yamma omuntu yenna agattika ku Allah, yamumma okutegeera. Walakad fassalna al ayati liqaumin yaqiluun. Omuntu asobola okuva ekyo kyokka kiba kikujja mu Busiraamu. Omuntu asobola okuva mu Busiraamu n'ekikolwa. Omuntu asobola okuva mu Busiraamu n'ekigambo kasabbul malaika, kuvuma bamalayika. Ekikolwa kyokoze ne kikujja mu Busiraamu. Ekyokusatu min usuli ridda, mu bumi ku bikola ebijja omuntu mu Busiraamu, al-i'tiqad, kwe kubeera ng'olina enkakasa gy'okakasa anna Allaha lahu sharik, ti Allah omugattikako tewali taabu, ng'okirina muli okakasa nti eddiini eno si eddiini yokka, zonna eziriwo ddiini. Ekyo kijja omuntu mu Busiraamu. Mulimu abalaba nga obusamiza eddiini, obusevenisida eddiini, n'obukatuliki ddiini, era ng'alaba ntuufu. Otudda mu magezi gano ag'ensi, tosobola mubuuza nti ettaka lisobola okubeera n'ebyapa bisatu nga bituufu? Aga tekisoboka. Wabula ku ddiini amagezi ge gamulaga nti gonna ddiini makubo. Bw'omubuuza nti emmotoka esobola okubeera ne kaadi bbiri nga zombi zaayo ntuufu? Ajaga tekisoboka. Naye bwe kituuka ku ddiini, kakati al-i'tiqad, omuntu asobola okuva mu Busiraamu n'enkakasa gy'akakasa. Oli wakakasa nti Obusiraamu si eddiini entuufu,
n'akakasa nti obusiraamu si yeddiini yokka n'amalala madiini, n'akakasa nti nabbi si ye nabbi w'enkomerero, n'akakasa muli nti Yesu mwana wa Katonda. Era osanga olwaleero abasiraamu nga bali mu kwekeja. Azuukidde, azaalibwa ku 25 luno n'azuukira, n'osanga beetala abasiraamu. Etikaadi bannange bye tukkiririzaamu bitujja mu busiraamu ebibi. Ekisembayo ekyokuna min usuli ridda ashak, okubuusabuusa. Allah ayinza okuba taliyo, bamalayika bayinza okuba tebaliyo. Sisuubira nti ejjana gyeri, sisuubira nti omuliro gyeguli. Kubuusabuusa. Omuntu waabuusabuusa, n'abuusabuusa biwujubi swala, obukakafu bw'esswala, n'abuusabuusa shak, kyo kyokka kiba kimujje mu busiraamu. Baganda bange ekisazisaamu emirimu ekyokubiri kyennyimiriddeko arridda, okuva mu busiraamu. Twewaza abaana baffe n'ezzadde lyaffe ne famire zaffe okuva mu busiraamu. Ekyo nno kigezo kyabona buli famire. Sanga famire ezimu ng'omulokola ali omwo, ate bw'abayita abamu bwe balokoka, abamu bwe bagendako mu mizikiti, naye ebitta emirimu ekyokubiri arridda, okuva mu busiraamu. Waman yakfur bil iman fakad habita amaluhu. Banetudde eri Allah tulongose emirimu gyaffe. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروا واتوبوا إليه إنه هو البر وهو التواب الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ziramu okulamira omwoyo gwange n'ejammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbadde ndi ku bintu ebitta emirimu. Ekisookera ddala ngambye ashiriku billah, okugattika ku Allah. Shiriki muhbitun li jami'il amal, shiriki asaanyawo buli mulimu gwonna. Ekyokubiri ekisaanyawo emirimu gyaffe ne gifa arridda, okuva mu busiraamu. Kyobulaba shariya yateekawo ekibonerezo eky'omuntu avudde mu busiraamu. Yagamba Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man baddala diinahu faqtuluhu, omuntu bw'akyusa eddiini abeere ngattibwa kasita ava mu busiraamu. Kino kiraga nti kibonerezo kinene ekya muntu murutadi avudde mu busiraamu. Bw'aba wa famire yammwe mba muziika ku bijja, taziikibwawo, aziikibwa eyo ebbali ku nsalosalo, tanaazibwa, tasaalirwa, talambuulwa, kumusabira dduwa. Murutadi mubi nnyo n'okusinga ate omukatuliki ow'ekikolo, kubanga ye agattako n'okwonoona n'okusika abalala attention, okubalokola. Bameka olwaleero baganda baffe ne bannyinaffe abagenze mu makyaki ne baatula nti Yesu ye Katonda, Yesu mwana wa Katonda, waliyadhu billah. Baganda bange twegendereze ebijja omuntu mu busiraamu, era twegendereze ebintu ebitta emirimu gyaffe. Yenna murutadi Allah asazaamu emirimu gye. Ekyokusatu ekitta emirimu arriya, ye kabandabe. Kabandabe atta emirimu. Buli mulimu gwonna gw'okola la yuksad bihi wajhi llah, ng'agukoze tanoonyaamu Allah musiima, wabula thana alayhi, ebitonde bimwogereko bimulengere, omulimu ogwo tagufunamu mpeera. Kino kiraga nti ashiriki al asgar, shiriki omutono atta omulimu guno gw'oba olimu gw'okoze ng'ekigenderwa kyo si kusiimisa Allah. Allah atukubiriza mu Qur'ani y'ekitiibwa, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Allah yatulagira tukole emirimu. Abayudaaya n'abanaswara mu bimu ebyabasuula awabi, kubeera nga bakola nga tebanoonye kusiimisa Allah. Olwaleero tujjiddwa ekizibu kya social media. Anaatuuka eri Allah n'emirimu gino ng'ali ku social media kwagikolera, ng'ekigendererwa kye kusiimisa Allah, n'atalinda kabampaane w'abantu, kubanga ne kabampaane w'abantu atta emirimu. Bagenda ne bakuwaana ne bakusuuta, oyo waffe, oyo seeka yakulembedde,
Osangayo n'abantu abalina TikTok platform mbu baleeta bamaseeka abasinga mu ggwanga. Baganda bange abasiraamu, emirimu gy'abantu gisobola okufa n'okubasuuta n'okubawaana. Kabandabe n'abambala ne basuubira nti bakabona baamalayo. Riya. Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yagamba, inna akhwaf ma akhafu alaykum, kyensinga okubatiisa abantu ba umma yange ashirika al asgar, ye shirika omutono. Babuuza nabbi wa mashirika al asgar, naga nti arriya, ye muntu okukola omulimu kabandabe. Baganda bange, kabandabe atumalawo. Kabandabe agenda kusaanyawo emirimu gyaffe olw'abantu, olw'okunoonya likes, olw'okunoonya content, ate nga tuli mu ibaada. Ayagala okukuuma emirimu gye, alwanyise nnyo omutima gwe, alabe nga byakola akola kusiimisa Allah. Bano teriiyo kibi naddala ku mulembe guno gwe tuli. Nga kabandabe atuleetedde obuzibu, atuleetedde amalala, atuleetedde okwetegeera, atuleetedde okwefuula ab'ekitalo olw'okwogerebwako kw'abantu abatwogerako aboogera ku bantu. Buli n'alaba nga alinga akubye hit. Bino si byabayimbi. Naye kabandabe asaanyaawo omulimu ogwo gw'okoze. Tunoonya okukola emirimu nga tugikola kunoonya kusiimisa Allah. Ekisemberayo ddala mu khutuba eno, al ibtidaa'u fi ddiin, okuzuula mu ddiini. Ategeeza Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an ey'ekitiibwa, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam diina. Baganda bange, omulimu gwonna gw'ozudde mu ddiini n'oguyingiza mu ddiini, laysa alayhi amru llah wala amru rasul, ogutaliiko kiragiro kya Allah wadde ekya nabbi, fa huwa amalun mardud, mulimu Allah gwagenda okuddiza ogutaliimu mpeera. Okuzuula mu ddiini, tofuna mpeera mu mulimu ogwo. Newankubadde abantu bagulabanga mulungi, newankubadde ogulaba gulina ebibala, okuzuula mu ddiini kyakabenje kinene, kubanga kirimu n'omukono gwa Iblisi okuyambako. Yagamba Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadisi ya Aisha, man amila amalan laysa alayna amruna, yenna akola omulimu. Mwewala okuzuula mu ddiini. Olwaleero okuzuula mu ddiini tekukyali kwa abasajja bakulu. Tara shababun sigharun, olwaleero laba abavubuka abato, abaana abato nga be bakutte ebendera ez'okuzuula mu ddiini, nga be batambuza bid'a mu ddiini. Kati al ibtidaa'u fi ddiin, omuntu yenna azuula mu ddiini, omulimu ogwo tagufuna mu mpeera. Allah agenda kugumuddiza, liannahu amalun mardud, mulimu gwe Allah agenda kugumuddiza. Ibtadaa fi ddiin, yazuula mu ddiini. Allah okugamba nti al yawma akmaltu lakum dinakum, olwaleero mbajjulizza eddiini yammwe. Diini Allah yagijjuza, teyetaaga kwongerwamu. Naye olwaleero abantu bazuula mu ddiini ne bongeramu ebyabwe, edduwa ez'enjawulo. We baba baziika ne bazuula, we bakola kino ne bazuula, we bakola kiri ne bazuula. Al ibtidaa'u fi ddiin, okuzuula mu ddiini kutta empeera z'omulimu ogwo, era togenda zifuna mu mpeera. Abantu abamu abazuuzi, ogenda abantu batuuse okubanga obusiraamu bwabwe babutambuliza ku sects, ku biwayi bya busiraamu. Nosanga omuntu ng'azuula mu ddiini naga seeka nze okimanyi ndi wa Old Kampala, bino byaba Old Kampala, okimanyi seeka nti oyinza okuddaawo n'oyogera kino naye nze ndi w'ekibuli, nze ndi wa Bukoto Nateete. Baganda bange, obusiraamu bwe Bukoto Nateete, obwa Old Kampala n'obw'ekibuli, ekibufuga ebintu ebi. Qala Allah, qala Rasul. Allah agambye, nabbi agambye. Naye osanga abantu bazannyira mu ddiini, mbu nze ndi w'egindi nanti okimanyi. Atusekerere empale yange eno, tuli ba Old Kampala. Tosekerera munaye egundi yange eno empale gye nnyambadde, ndi w'ekibuli. Ekifuga ekibuli ne Old Kampala
ne sects zonna nakasero wa sects zonna zomanye ziri mu Busiraamu. Qala Allah qala Rasul. Allah agamba ki? Nabbi agamba ki? Bwe kisangibwa nga Allah kyayogedde, owa Oludi Kampala kyakoze, ow'ekibuli kyakoze, fa hasan. Bwe kisanga nga ow'ennakasero akoze kitali qala Allah qala Rasul, la tanzuru ilayhi, totunulayo, togamba mbu nakasero. Allah agamba ki? Nabbi ayigiriza ki? Bid'a zono n'emiki emirimu. Tuleme nnyo okwewaanira mu kuzuula. Mwogera ku bid'a mwagala tugoba ku mmere, mwogera ku bid'a mwagala kutujja mu bantu. Kwegwe omuntu n'alagira ddala nti ekimutwala mu kuzuula si kirala wabula mmere. Baganda bange, tudde eri Obusiraamu butuufu original. Tukubeko nnyo okulaba nga tukola ebyo Allah bye yatulagira, ebiriko enjigiriza ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء المهديين هم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم إعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين.